genda bakute genda bakute bakwa genda bakuoku seto mwana we buddu tumuteka mu kamera gwe era sekizibawo mwana mufunye senikira muri temweba zaze mweba zo nafe tumugende yani kagale byo abagaga bavuye bagala matala nandi ze shaga kubera Siri nyo mundi busajja munaku sagala nyo bintu bya gobera mukunonya ko mitawana nakulabye kapeka watu seyote emoto kelinde ya jibage kubira mayengerie na jibale sera nakula lade yo we na oga sase osize ko ne to musange kayija ne isima muwendera kayi Togere, Morokaya Mukamawanga, Overdam, Huma, and the Malangi for Yuri. I jacob, maybe Huma of you now. This is normal. What What do you get? Kubanga bino ebyekiyaaye biba bigenda maaso abagala liri paso biba tebibakwatako oba oli akuvuvu bye takuwadde oli asasudde ku mulyango aba yakoze eki biba byonna byolaba tukayanira biba byanfuna mulowooza nnyo ku byenfuna ebyenfuna bitabula abantu buli n'obulago aluna mbira oluyimba luyimba kwatakwata n'amataayi batuyoola tojja kutwala zange nja kuzitwala gundi totwala liziki yange pali ziki yange liziki yebetukayanyana byanfuna byetuba tukayanira era buli lwolabanga entalo ngezo manya wabaddewo ebyeki ebyenfuna bwe bitambula obulungi lwaki mukayata liziki etutabulira ddala nze naye 12 zakwasako naye kabaka amataayi nimugamba musiramu tutwa liziki yange ye 12 pali ziki yange so biba byanfuna naye kyetufu baffe okukola kwe kutereeza ekitiibwa mba wagizi n'erinnya kutereeza kati bo ne bwogenda ne bwoba ofiirawo n'osaddaaka magujja ku saidi yaabwe bebaki nange ku saidi yange nze muki nze mutuufu sijja kudda nnyo yinidiitero nze njagala nnyo okunsiba nze muntu asinga okwagala okunsiba mu nsi yonna ebintu bibiri byensinga okutya asikaali akuuma petrol station yaabo basikaali bisatu nemmundu ebyo kasita obireeta oba ng'otiisatiisa okuntuusaako obulabe nze njagala nnyo okunsiba era bajjumbire okunsiba nze njagala nnyo okubeera munda okunteeka munda mu kkomera mpuliriramu nnyo emirembe abantu bazibu aba alina ebizibu bye aba akyakusikasika abasinga baagala nnyo katumusikesike wajjewo kayosi tumutte nze era bwongamba tukwagala munda ngamba nzijjemu essaawa obadde onyingiza kati nze njagala okunsiba nkuwuliramu nnyo emirembe buli lw'onsibira munda kitegeeza togenda kunkolako effujjo lyonna nsiba ekikuwujja kisooke kikkakkane bwe kimala okukkakkana obutuufu bw'ensonga nga buvuddeyo ogenda kunta mirembe ngende waka bulungi nze njagala nnyo okunsiba
Okay, kakati tata ali mulavu nnyo. Ali mulavu nnyo ade tosobola composing abiyimba. Ebiriwa. Ngabiva ku ntobo bichi bigambo ngabiva ku ntobo ya mutima gwo noyimbira Irene akayimba. Kati nze ebigambo byesato ndawo. Nevu mukubera omuganda nze yatandika olulimi oluganda lwatandikibwa okabaka kintu. Okay. Obuganda bumazeewo emyaka girindi meka. Luza bugenda n'emyaka olukumi. Okay. Ebigambo byetwogera byebimu. Kale gwe nzijako ekigamba nti nsanyusa okulaba. Okay. Kati kinzijeko. Okay, twalabye olulimi. Dembe lyabwebange lulimi nnono buwangwa bwaffe lulimi. Ebigambo tewali yabiwandiisa, teri abirinako obuyinza, teri alina rights ku bigambo. Ebigambo nti nsanyusa okulaba kati nze obadde ki antawankanya obwongo nga nkwagala kati nkyogedde ani nnyini kyo gwe nga bwe nayimba genda ogule emmotoka abalala mbalemesa okuyimba genda ogule emmotoka nga bwe nayimba ebirevu bwe nayimbya enkudi gwe oba nze naakuteena omu abasoga bayimbya enkudi abanyankole bayimbya enkudi abasamya bayimbya enkudi waliwo eyagiyimbye mu gosipu. Pazo, oluyimba olwo lwewazzeemu n'oyimba bunnange. Olwo lwewayimba kiraba ebiiso. Si lwe luyimba lw'omukazi. Luno bali olwange baluyita Irina. Irina, Irina, Irina. Wawuliddemu ebiiso? Nze nayimbya Irina. Mpulira ssebo. Tuwulira njawulo. Ebigambo bw'obiwulira lyrics. Bagende mu Buganda Agreement. Endagaano ya Buganda twagisoma nako. Okay. Tewasoma ku Buganda Agreement ey'olukumi mu lwenda 1900 yawandiikawo nti ebigambo oli alibitwala nga bibye. Nze omu agamba abantu bonna baddemu ennyimba zange era bwe ndifa omwana wange Faridi n'atawaanya abantu ebintu byange mbiyimbye ndi mulamu mbiyimbidde bantu singa saali wakubiyimba nandibirese mu mutwe nembigalira ewange oba byali binnuma nnyo nembyerekereza naye ebigambo nabiyimbira bantu era Faridi ekyo bwali kikola ne bwe ndiba mu kabuli ndikomawo mubuuze lwaki otawaanya abantu kayimbe katubiyimbira ki abantu bayimbe nnyimba nze abantu bayimbe oluyimba olwo lwogamba olwo baluyita Irene siwelwo lwakati olwange Irene copy and paste eriwa ate oluyimba olwo bwoluwulira n'ebigambo byanjawo bali bali babiri nze ndi bwomu tolaba ku njawulo nange namulwisa nze mugalaji yange muwisi obutono kati nno bamunnange bakuweereza ekipapulo ekiriwaza sinakiraba nkiraba wammwe olina ewa eyo ku mitimbagano gyammwe naye ku tivi naye mbasaba mukuba oli nze bw'oba ondabondabamu ebisatu gwe bw'ontunuulira bw'oti nga bwe nfaanana lunnabe waabwe nga n'emmotoka yange gye nategesa festival bamanerenda baagitwala njagala okubategeeza nti omulimu baaloya gwe baasomye mufu bali ku munaku ataliimu yadde ekikumi ze sirina esirina yadde ekikumi ekinene nnyo kyensobola okuvaamu emitwalo abiri sirina eyo diirunfu emmaali yazizza omuzigo kalaasi tewali mulimu nze gwe baliko ndi munaku nyina kati kati zosaba bisatu sizirabangako sizimanyira bwe zifaana osaba otya ati ne banteerako n'abiri bali bazimu ku bisatu bagase anange katoaabiriziriwa eza Irina oba Irina yanvunaana okumuyimbako oluyimba lw'omugenzi kato bagende mu Buganda ebigambo Buganda Agreement eyogera ki mpa Bayibuli yange nsome ekyawandiikibwa zisigenda kayana na bantu ennaku zina tubasomera byawandiikibwa kyogera ki kigamba ki mpa Bayibuli yange kati tugenda kusobola bantu nze nayimbya Irina ate mpulira birala nsowulira nga byawukana kati nze gyendesango ngenda gisobola nti kyova ogyayo Bayibuli omuntu n'omuwonera mu Bayibuli ng'akujjonkera zisibisobola banveeko siina nakaninaazi kakati abagamba oluyimba olwo famire oyinza gigamba kiyo siyara kwe gwe nayimbira ebivulu byonna ku bwere era siyara kana aba alimbye nnyo nga ye muntu gwe ono kanso ono siyara siyara kebera wa mutima mulungi oyagala nkusomera eki nkukolimire mu Bayibuli nga namuyimbira ebivulu by'obwereere nga tampa sinta neefuulidde ensinga nzibu nga namuyimbira wali wa we yali nange ebbaala wa wali tavani nga nayimbira siyara ke
Yes, yes, when they fool it, they come so many children to which come. I tell a family, they are Catalubam. Yes, Yagambi, Catalubam, my father. Ah, Cocato, Uncle Catalan, Zara, Bagazi. If you are Maudidi, Sectarianism, Sectarianism is a canoe, Okukonjera, Oksecatida. And I blessed and could not speak to you as a spiritual people, but as a canal, as to babies in Christ. I feed you with milk and not with solid food. For until now, you were not able to receive it. And even now, you are still not able. Naimbi dairina. Wahimbi dairina. Naimba kubiso. Bible ishe yogera. To naimba kubiso. Aha. Bagambe muna family ya kwe jisi. Sinaba. Ati ya nkukatu ya zala habana habarungi. Tavasobo na college. Waliwa abachirie mabega haba kubembaga ya irina. Efitina ya wano. Bave ku mwana watu bareke mikoro jigende maso bareke chintu kyange kigende maso tebachikula zenzili no muna ko muzibonga nabantu embaga bagenda kusonda asonde baja miss chigundu people ginde okusondira embaga baji yoke mozo kuzibaga lambongero olunyiriri sije kali ananabo now these things blessed I have figuratively transferred to myself and the apostles for your sakes, that you may learn in us not to think beyond what is waiting, that none of you may be puffed up on behalf against the other. But it was a joke. But I'm not going to be able to get it. I'm not going to be able to get it. I'm not going to be able to get it. I'm not going to be able to get it. I'm not going to be able to get it. To sing at the Moody Beach Festival, the Kumina Monano Gomanan, Sidina Kendina de Monaco. Amen.